Omuntu bw'aloga munne n'amukyusa obulamu, akimanye nti eryo zambi ddene. Obulogo ge gamu ku mazambi amanene, likosa omuntu ate ne likosa ne society. Mulimu abantu abaloga abantu nga tafaayo, n'aloga munne n'amukyusa shape, n'amugja mu mbeera ey'obuntu n'amufuula ekisolosolo, n'amwambula engoye, n'amusuula eddalu ng'alya kasasiro, ne bamulaba ebitundu bye eby'ensonyi, n'agenda ng'alya kasasiro nga embuzi oba embwa oba ebintu byonna ebikyafu, n'amufuula ekintuntu. Mulimu abaloga bannaabwe n'amugongobaza n'amujja mu bulamu. Eryo zambi ddene nnyo, musango gwa nagwamala eri Allah, gwetagisa tawuba.